Kali, stories from the heart, Zuktusi wako beef organic natural healthcare products, Dr. Senjo Vinish had the Ali Mengo, opposite CBS. Jakutuka and the best way, at Jakutu and the Red Zone. This house is not for sale. Ponema is for my sister Jessica. This house is not for Nema, is for my sister Jessica. Nemo dan chitad leyo. Jessica's house, not for Nema. Jessica, number you reach. Number yangu sisi mai na moto kwa nesimu yangu waji bako mo. Kanjisome number ya Buganda wangu kanjisome. Laba wanene sabao. Ina shamba na zisatu zeblocker zangu. Sako zechi, nasika denga wankulachi, nembutu fubala. Mulaba wetu fana na mazima. Wame lakwe nga kuwa nkwano, solo kuzikilize sawazima. Wasanga nesiwebi nebitambala kumtuange mvili zonazo naziko zechi. Nga nstade kuno ransonga, siso wakazita. Sababu yambi, musavira muganda wangono, nange munyambi. Jonathan Mutebi, abasinga mumanyi, ku TikTok nina following nene nyo. Na ye sister wange nsaba muyambi, mutikulezo mugugu. Sister asome namba. Namba ye. 0752 chinana munya asatu munana atano musatu ereta amanya yawuze no kuunga ereta amanya yawuze muganda wangu yawunga omwana wa namba enjikoleza chi manya ni nyumba enji wandise konze biwandise byoraba ene nyumba ya Jessica si ya Nema si ya Museveni atenye na kuongera ko nechi gabo si ya Museveni osege memu ya be muganda enange munyambe banga zero musanvu zero musanvu tano biri chinana munya asatu munana atano musatu ere tamanya gajeza ya sister wange erogira babulungi okubona abana kwetu liko tatange afa mugo musanvu ngalumu Lenalo zanti lena singo bona abuno bulambu bwange bonna naye ate buno bunsuseko kuba nazilika n'okuzilika tutegede nsonga naye mazima msoka mulaba kayumba kange nkakoze nkaranilidde ozioka okakoze eki tupana obwenkani obubeerawo nze mancha asobola okwata ennyumba yange nenjiteekako eki kubanga saaji menye tewali buzibu ensonga zezo basobola okukukira abantu bano badukize Thank you.
Enamba ya Muganda wange ni 0752 chinana munya asatu munana atano musatu buli aino obuyambi enabambi munyambe mututase banange mutaseze nina following nene mumanyi Jonathan Mutebi mutegera bulungi nyo muyambe sita wange ovunazi wabwe nina bunene mumpe uleko ba followers bange sibo chiri eno yonna jona Banang, Suyongu, Fulambra Kumania, Abasende Doba Sulabatia, Chichin a Choto, Vinotukura to Mukung Bagaba Boss, Tibia Brijo, Tubatukung Baga. So, make at the Sawas, no one to worry on Fadibo, to Kungwagera my human properties of faith. You know, I ever then Yumba, Katibas Bani Mubanga, was taken. So, can't send Berekuan or Katono once. Tutambula ne bivu organic and natural care products Dr. Senjo Richard Jalimengo ajja kujja nyebe mbere yone kusumbwe namba eri kusumbwa awansi omchala bakuitani njongera ku dogozi na lubega beti omchala amtana lubega beti na lubega beti ngaze omchala gubamenye dama yumba ameka agaba dabiri nga nina abana abadde abana musanvu 7 Nga sina wembasuze sawa ya lero nsula wano wabwebu na wone mpeo ngaba mujiraba Echokulia tetuchirina Tusula wwe tutionga tutufunye chakulia Tusula tukaba Wabula aina ya chasubulo kutuya ambaba nange Atuyambe government ya tulese mubanga Tusula bubi tukaba Tetuina ututeka bana Nabana penyini tebasoma Olwembele liwene ya tutuseko Tukubira mulanga abali ebanange batuddukirire fa abanaku tetulina bwe tuli. Fe tubadde ba mama, fe tubadde ba taata. Mukyala Dalubega. Abaana omusanvu bali. Mbalina wano abamu bambuseyo ku luzzi. Bagenze ku luzzi. Bana balabe base wano. Bana balabe base wano. Wano mubanga bwe tuli kati. Sobo. Wakasula ennaku mmeka wano. Nsuzza we nnaku eki nnamba n'ekitundu. Nze ennaku 10 mu bufunze. Amubike. Kakati enkuba tenda to nyamu nesa oneja nesa oneja katonda abadde akyatuyamba enti katonda akyatubiseeko ekisubi nti enkuba tekoze ekyo tenda batukuba wano wagula eti tumazeewo emyaka nga nkaaga mu nga gijo kuba ennyumba zibadde enkadde zaava mbazadde bo bajajjaabo abamu twagula abamu zaaliza bajjajja baffe Kugana Muskidao. Abamu to Agula, Abam never skidao. Abam never skidao. Kufuna, take it in song of immediately. The woman who was on the school of Kumacha. I can't pack up my child of Vantika to come all went to eat him. You must go and move it on. So long got to be okay. This is the Tokanozi Guo. Where's Naguao? Osanga not from your magazine. Banga, your control was with Jambia was them stoned. Ekitundu kyaffe kino kyazzeemu amajambi olw'okutumenyera amayumba nga tetulina we tusula naye era tusigadde tutya olw'embeera eri olw'amajambi agaakoze eki agatandise okujja mu kitundu tusula tutunula ate tukina kyakola tulina gye tulaga nsemberekawo maama So embera yeno bana ebono wano wetuli eno nyumba namba wetuli kati omuntu bwagira bwati awoli mudiro wano bandi mudiro era kuba kwebaka kuno kubaita okusula ebweru okwobuwaze okutali kwa kiyagalire kuba noko kufirwa tusogale tujja kuba nyefusigala mayumba ba Ni wano osuzeo because kakati we jambi ya bajadadala no munyonyola chikwe Agenda kusaba byotayina ayagala sente ogenda mugamba ki automatically ndozo kitegedde nakufuukuza n'omwegalira neyengera tonaye asina langa akwaza kyo uri otya amanya sharon namu oli muwala wa mchala obanna obade na makawa na malala sister one oli ngomuladde lwa demo senyika ya numa wempe wewe
atima bina nemfufu nemfufu yakuti kati kwemba sina chijake diche msofe government chinjigamba etfunire watu okubera nga tweba kutoyogama ko okusula wakati sazo tuzina wa kusula ne uba wola baira wafanana kitu basaba kutoka subolo kula nga tfuna ebe akavyo kaba sanze muri kuchi saza bade mekawo Zade sawa nga nya nyumba ezamini kidwa ezechiyo mtana ezemi sana kuba atanzo kumenya nyumba etani ko fulumi yake ebinje twa fulumi za bya feride mu kufira mu okay ne tutasaka ebimu ebyasobodde abantu babo tulabe yoba bane na mayumba gabwe singo lyo gamanti anyina we soba budami yako omwezi gumwe bije satu chiba chiti ekiba chibi na eka te sawe wabaku wadde miezi nge satu obe ebiri oso ko bobato kola Doina mulimo soka no plan ita chicho nokuta kubate wali na mulimo goga ati kugukutukola okirabo kati no recho gena no yes no bera yonga bo planning echida koneka tokota andikirawa wali ali okubale bakede mwali de kati era to wali wakati fumbia obuje sister anga geze na yobula wali kota yakawunga na fumbo obuje kameka kilo kilo simayi sija kulimba kubale simayi price yabe Watu la bulabi na yenga kozeche. Ngalesi. Ngatulete de. Nituwa kone jete kama rumo. Toilet hii. Bandangi tukenda wa. Toilet zonaza kude. Kwela tuwe ya misa kumba neibe yu wa kuru. Kwa kupama nsonga nkuru banda. Ya tukenda kwa mba neiba kuyame na kuwa. Neba kugoba. Kwa shiraba. Nuguma. Nurusi. Nujota mburi de. Nukamba. Mkama sanze wa kule. Nuge anuweta sisake. Na yenga toilet zonaza likuta. Kukuba wali wabade oto hii. Eri abate to hizo nazilikuta. Amazi mugasenda wa. Amazi oluzi luli wali eri. Ushaliwo dolara mi. Ushaliwo. Ushaliwo. Munzikirize njaba gulio kilo za kaunga ntono nga za mtwaro gumu. Nja kupata nza. Sina abaisa ko musamba ka wachi kyeje. Ogira mutambulire kawo. Ah nyongera kuita abantu bana je musinzira banange mifaliso gutent tent obo. Ka tent kali wono kwakola nyo kati. Wone sazi no tent. Aina ku tent. Chikole nga tagenderedde camping tent tutandikire kwa mpola mpola abantu basula bweru kale bidanga ebijja tent yeso kejje abantu ofune bebo gomako kibinye kigena maso osula okugumuka obwo kutukutwala ngo malala atuma obwo twaumula mu kongo malala zukuka tofala ekyoto cha fake tachizikira fuo kwa ekuzo neza abadde ku nyumba tuzikumisa These are stories from the heart. Nothing much to explain about movie bebanange. Biva organic ya kutusa kembo zino ngabulicho. Chelele zibake liku kubo. Pegambole mwa. Abana nawa kujia kono chilote manchi gena maso blood. Sebi yangu, abantu bali mukubona abono kwe chike chaguru. Mnenye bubaitogi ini kubutufu.